kitongole ky'ebyobulamu ekiddukanyizibwa aba Hamas mu Gaza abantu abali eyo mu nsanvu be babuusewo n'ebisago mu kikwekweto ekyakoleddwa ku nkambi y'abanoonyi b'obubuddamu mu kitundu ky'e Nuserati mu masekkati ga Gaza songa ebibiri ensanvu mu abana ezaabwe zaavuunikiddwa. Bino byonna okubaawo nga Isirayiri egezaako okununula abawambe baayo abana abaali bakwatibwa abalwanyi ba Hamas era gye biggweeredde nga bano bayimbuddwa era nga kati abantu abaakayimbulwa baweze musanvu okuva olutalo luno bwe lwatandika wabula ng'abali eyo mu kikumi bakyali mu mikono gy'aba Hamas. Wadde ng'ababadde bawambibwa bayimbuddwa wabula minisita w'ensonga z'ebweru omukago gw'amawanga ga Bulaaya Joseph Borrell avumiridde ky'okutugumbula abantu ba bulijjo mu Palestine era n'ategeeza nti ekya Isirayiri okuyiwa omusayi gw'abasalumanya nga banunula abantu baabwe kirina okukomezebwa. Bino we bijjidde nga n'olwaleero Isirayiri ekoze obulumbaganyi bw'omu bbanga e Gaza ku nnyumba eziri mu kibuga Deir al-Bal ne ku muliraano e al-Boris ne battiramu Abapalestina Palestine basatu. Mu ngeri y'emu Isirayiri etandise okusensera mu disitulikiti empya bbiri mu maserengeta g'ekibuga kya Rafa ng'ekiruubirirwa kyabwe kyakuzingako obuvanjuba bw'ekibuga kyonna. Na buli kati emmundu ekyatokota naddala mu kitundu ky'e Gaza nga n'okutuusa olwaleero teryamanyiddi lutalo luno lwe lugenda kuggwa.